bwe nalwala ne ŋŋenda nasooka Lubaga kubanga Lubaga ly'eddwaliro lyange erinzijanjaba nga ndwadde wano kati Lubaga bweyemererwa ate ekola bifaalo okweyongerayo. okweyongerayo kati Lubaga lifaalo gye yankolera ya Nairobi Hospital. Bwetuuka e Nairobi ne baŋŋa nti embeera egayegaye tetujja sobola, nabo ne bansindika Germany. Kati bwetuuka e Germany ate e Germany nga bayina hospito nasis hospito balina eddwaliro lye bakolagana nalyo Amsterdam UMC, ne baŋŋa nti kakati genda mu lino lye lijja kukola ensonga zino eza spinal cord kuba kwaliko infection ekirala lungs okubeera nga zeyawula ezo zeyawulira mu kkomera lungs kubanga jukira twasulanga mu mpewo neera nga mbi buli kimu nga actually gwe nyumiza ekkomera mapu kamweji mugira alimanyi ebyokkomera tugenda kutuuka yone njagadde kusooka kumanya essaawa zino honale kubanga abantu baba ku mapu media tv ne Omukisa tv ono si ye Ssegirinya waffe oli owa Mr. Update oba oli oba oli owa ddoboozi ly'ekyebano abantu abo babiri baali bamutawaana nnyo Mr. Update n'eddoboozi ly'ekyebano nti ng'omusajja wambavu mwamulabanga embeera ze nga musajja wambavu naye kati bw'osanga honalebo ebya ddala mulwadde ffe abaateranga okumulinaana ebya ddala nakati abamuliko ebya ddala mulwadde era kamera zijja kuzuuminga okakasiza eddala nti omuntu naye bwe tuliko naye mulwadde tujja kutambula naye essaawa emu yokka tetujja kusukkako kaawo tuleme kumukaluubiriza mulamu honalebo esseuma twagala tusookere ddala emabegako wali abantu bakuyinamu ennyonta bannayuganda bakulaba ku Mapu Media TV ne Omukisa TV bakuyinamu ennyonta babadde n'ebibuuzo bingi babuuza honalebo lwaki kino honalebo lwaki kiri naye ndowooza kano ke kaseera ateze TV entuufu okuddamu ebibuuzo by'abantu kifo ky'okugenda ku TV gundi TV gundi kati tuli ku TV ezakati waliwo okuedittinga era nkiwa emikutu gyaffe egisinga kati gimaze okujjako so muli baddembe okushaalinga message nga ba YouTube abaani bonna ba TikTok omuteekeeyo message eno honalebo agenda kubaddamu nga bwe kiri kulika ebizibu maapu nga bumanyi amaanyi ga Katonda ebizibu ngina mbiwangula mpola ate neebaza n'eppate yange tensudde nti bwenfuna ebizibu eyimirira nange kubansinga nali nyimirira nze kamaapu tosobola kumalako waliwo ekijja nga kinene mugandange nga kizitowa ttani ana naye nga bwe kijjidde ate azitowa kiri ana mu ttaano kakati ng'olina okubaako abakola ki abakwatizaako n'olwekyo ebizibu mukama Katonda agenda bimpisaamu lwakuba sinafuna ssanyu olina wangula waka bwa paliamenti naye era eyo yali enteekateeka ya Katonda ekisanja kino kijja kutaataaganya omanya kubanga era ne mu kisanja kino emyezi ebiri egyasooka maapu ng'ogimanyi bulungi nnyo gyatambula bulungi abantu ne mbaweereza ne mbakolera ne mbawa buli kimu kye beetaaga era nkyogera lunye tindi munyiivu eri aba Guinness Book of Records abo nno benjogerako maapu bebawandiika ebyafaayo ebigera mu kitabo ky'ensi yonna bannakinkubasajja bano banyaza amaanyi akutuuka ku ssaaki musajja ndi wano Uganda nakola manifesito ya myaka etaano mu myezi ebiri nalingi maze abasajja bampisaako buyisa naye ngeroowulira nga bawandiise ono yasinga okulya enswa ennyingi ngeroowulira bawandiise mbona alya bogoya nga tawumuza nalya enkota ya bogoya n'agimalawo neŋŋana nti kakati nze ate lwaki nsuubibwa ebintuya myaka ebiri so ndi munyiivu nnyo eri aba Guinness Book of Records era nayogeddeko ne baaluya bange ŋŋana nti abantu bano balina kyekubiira basaana kuwandiika balinamu abaana n'ebyana n'olwekyo maapu bagenda okunkwata ngaasisinyirawo ku achievement era neebaza Katonda oba mpeewoza kika oba ki nti kyali kisobokera ddala okunkwata nga sirina kintu n'ekyo kyenkoze singa nagamba kanniine kubanga tulinamu abantu baffe nga babaka ng'agamba n'akola myaka awo ebiri egisembayo olaba bw'ofuna ebizibu ng'abantu onnabakolerako yadde kati singa abantu bagamba nti Ssegirinya tatuweerezangako yadde naye abantu obuweereza bwange babwa appreciatinga era
nsonyiwe babo appreciatinga era ne bansabira nzisuuke ate ntandikire we nakoma baate segirinya ngera kuba muzibu nnyo mubiri abiri mwena mugana nje ma abantu nno kye balina okumanya na ne kye batamanyi nti Sayyidina Muhammad teyasooka kukwatibwa na Ssewanyana Sayyidina Muhammad yasooka kukwatibwa ye yenyini okwesa itinga violent okusanga ye kitalya na basanga ekitalya bankwata nga bagamba lwaki olwanira bamapa okufuluma ekkomera kyali kibadde ki okufuuka omusango mapa okumulwanira okufuluma ekkomera ate ekkomera n'erwalirayo ate ne mapa namusanga mulwadde kubanga nakusanga esula musiikidde amapa ng'oyina ebbwa wano nga wansi ku kundi naye nga bakuwa panado ekitalya naye ng'omuntu omunnyonnyola nti mapa ali eri mulwadde afa omuntu gwatasobola kitegeera naye kati gwe mapa kiwayitamu gwokimanyi wanyika olunaku olumu lwe babatwalako osimaamu ddwaliro simaali yawa era wadda waŋŋamba abasajja batuwaddeyo panado bbiri bbiri nze ne sherifu batujja ekitalya ngolwe embeera esusse batutwale bansikaninge balabe omanje batutwala batutwala mu kalwaliro k'abakyala bwe bakeberera obwana obwo ne bandekako ekiki bansiigako ebizigo bya ebinaanuuka ebitali ebyo ebyo bimanyi ebizigo bino nayitiroozi nayitiroozi bye bansiiga kubanga ayijjamu ka nayitiroozi ne babisiigako naye maapu nno naawe kaakati maapu ne kiba nti embeera okuva lwe nawangula gye badde mpitamu tebadde nnyangu naye ate nyina kubadde tamingi maapu abantu bangi basuyise mu kusoomoozebwa okw'amaanyi kama waffe pulezidenti akulembedde olutabaalo lw'okulaba ng'anuula eggwanga uganda byayiseemu biyitirivu yalimbulamu obulungi ng'ali anywa agende kusabala n'avuga eryato lye n'ali ekyennyanja naye kati ekyennyanja takyakisobola eryato takyalisobola olw'ensonga yeewaya anuula eggwanga kakati mu economics waliwo kibayita job hazards job hazards byebyo ebizibu by'ofunira ku mulimu kati nga bw'olaba balugu neyabiweezikiddemu kati olwo eri ku mulimu neekanzeemu kakati nembanga maapa ebizibu ebyo byenfuna sinza ate kuyejjusa nnyo olw'ensonga nti nwana kukyusa ggwanga omuntu yenna alwanira okukyusa eggwanga alina byalina okufeesinga tobola maapa naye wayingira ekkomera kubeereere bagamba maapa tukutte edimu twe tukutte gundi tukutte naye nga bobuuza lwaki mutukutte nga bagana ffe tubakutte mwababuuzanga bane lwaki mutukutte kyatezeraffe tumanyi naffe tetumanyi lwaki tubakutte wabula oda from above omukwatibwa maapa emutekebwa mukomera so byebyo ebizibu byetusanga mu revolution bwetuba nga twagala okunula eggwanga lafe uganda obudde ekitalya kubanga twagala tuyise mbwangu olw'essaawa emu gye tuyina olw'obulamu bwo obudde ekitalya otuuse obaddeko mu nsi oteredeteredemu bana ero nde transpota yali emabega wa kamera babayita ba producer ate nga y'omu ku bakozi abaasookerwa ddala okuweebwa omulimu mu ddwaliro eryakaweepe north hospital n'akola bulungi nnyo nga ye muvuzi owa ambulensi era erinnya lye transpota ne lituukirira ngaera omuate era ye yasooka okuwaswagula omulimu ng'akola mu ddwaliro nga omukwasi wa sente yali akwata sente ababagundi kati yali receptionist naye ng'ali byonna ng'ate era yakolaobwa kashia so tulina abantu nti ali ku kamera essaawa zino yeronde transporta munyumba mukozi tafunanga baluwa emugoba kitegeeza akyali mukozi ewa edoboozi edoboozi ekyagana kati edoboozi lino katusooke tulijjeko tulabe ok kati katugende mumaaso kakati mbadde kyabagamba nti ronde transporta muntu wa munyumba mukozi wa wano wadde takyako neswagula baana bawano so tuli wa mukama waabwe tuli wa mukama waabwe onale tuvuddeyo mubiri ebyekitalya byona bakutadde ogenzeko enairobi bakujjanja bi byonna ebyaliwo twagala otutandikire wano kati olwo tutandise firimu tugiyite firimu tutandise akatambi firimu kitegeeza mu biki ebyamusebeni firimu katambi
ebbaluwa ogifuna nga kuliko ekiwandiiko bakwetaaga ne Ssewanyana oyita Ssewanyana mwega kyekyaliwaawo ofunye kugundi bakwetaaga bakwetaaga walitegeera otya kati zisaali olu nali bweru nali amusitadamu eyo nga mwezeeyo okumwajukira kwaliko akaba okulayira kati nga nange njagala nnyo obumu kubifureshinge mba ndi eyo nafuna mesigi evawakiraka wa parliament mba ebatuweereza mesigi nga bampeereza mesigi waliwo ebbaluwayo ku parliament yangoji kimu nambagamba asiriiwo anonga onokomawo jakujokole ki ogikimu akatimunange nga bumanyi ebbaluwa eyo tebamwetooka eyinza obamwetookere nesisigiriza segirinye yali obwokudda enaku z'omwezi nga 15 tiketi nenikyusa nezirana 15 nyamuna nezetokeebagawawaawo kyokoikwaliwakwapalamentikwaliwakajiyingira tomanyi tooke weiva tomanyi akwetaaga gamba ki tomanyi birimu bbaluwa agaanza okubakozesa kodi ya bbaluwa naye ngaategeeza waliwo omwogo munange natusa eya tiketi nankomawo etusa eya tiketi nankomawo lwalinakunuza lwakutaano natuuka lwakuna naye eri nagende lwakutaano naalani naye ate agende lwakutaano ye yalimualen yali mumugwanga yali akomyewo yali ava simanya owee mipiira japan yali eyo nsine magogo nomumusajja denis obuwa omusajjamuta obuwa naye memba wakwajanekina era ekifu ekomeza wa ar yadda mukyakayibwa akati munange nga twesinkana nga batugamba twesinkana walo emugogo nga batugamba wa sipiika ngaasokola eki ngansoma kintuma nga ŋŋamba manya gegafaanaganye kiki ekipapulakiwanitamukisomamu nti ngaŋamba bwekisoma nga ŋŋamba gano manya gegakoze ki gegafaanaganye olusegirinya omwamulalugulu segirinya nasobola salago segirinya alaba nalina obuzibu n'ayagala okukaaba banoboogera eddoboozi liriritya bannange kubanga tuli kututataganyizamu ku microfoni wano eddoboozi mutukuulire twagala buli kintu kyonna nga mukifuna bulungi eddoboozi lyekutawanya ku facebook genda mu youtube erisitedde eddoboozi gyerire bulungi naye tusuubira ne facebook muli bulungi nnyo genda ku facebook oba ku youtube oba kuswagula obwomukisa byonna kwetuli live mbakompleninga ki kuki boli munfunyo naye tukyusiza ndoza bajja kutugamba kati nti oyongezeeko ku wano tujagula microfoni temufaayo bintu byakutetenkanya wana nebwe tunajogera wano mujja tuvuma bayinza okutugamba wanagamba nti wabiyingira tobiraba naye ngaate balina okwagala okuwulira so bana tukola ku nteekateeka yonna buli kintu kyonna kamera twagifuna tugenda kukola kukya microfoni ekyatusombwa kyokka kyokka naye nga tugenda kugenda maaso buli kintu kyonna oba osumbukaniddwa ku facebook genda ku youtube yamakumidi eddoboozi kweriri bulungi nnyo naye mutusaasi ennaku byetukola tukola bino mbeera yakutetenkanya so tugenderawo ndowooza nesobolewo omukisa eteredde naye omu eddoboozi ok honore mutugende bakuwadde eterekero olisomyemu lyali lisoma litya bambadde segerinya mwamadi wetaagibwa okujja ogibweko statement emasaka ku nsonga z'ebijambye
wetaage wemasa ku polisi polisi okole statement ku nsonga era tinyagala kutigiriza maako lisabula ti tubanga twabirawo polisi ebaluya waffe neki omusajja banam nettimu y'ekibiina kyaffe ekiro ne batuwa polisi bond kukomawoi kampala nga tubamba mukomee wubi bamaze okubaae omutalo gw'ekinga omutalo gw'ekyoni wedde nakubaaekyamukolesi mukomeewo ola ne tukomawoi kampala kumakya nakolukano saa kumi neku oba batubakuba saawa ne ezanzu bbiri nali nkusomasa kubanga nebalingalinyanasagala kugebambe ndi omuntu alina kyamanyi awaluya waayita nga maka okimanyi wazomusanga kibiira kyawe ekikutte mumyansa enkumawo nalowooza era biringa ebyajjo tugenda kujja atugeekyamugende twakizudde ngaebitumwakola kidemabiri abasajja nga mugenda kukenga olowooza taka esonga kyona era ne batukwata batuteeka ekigo emyaka ebiri nga tuli eyo tukookya tuli eyo tubonaabona mukifo kyali bwanama babavunaana musango gwa bijambiya kugamba saagaana kyogerako omusonyiboma saagaana kimensoninga kubanga nze omuntu atasobola salanko omuntu nali ntyala okulya ennyama ogamba kale nze eno bagisaze busazi gambi neefiirwa obulamu katayaalenyerye mubeera mukomera munda mwayisibwako ngaba aba mp abalala ekyo kyebakubima twayisibwa nga bam bwetwatuuka eri batuteeka mungaanwetwali nga woogi ezo zetulimu ezo ezabantu abangi actually kigo tirina byaipception mwena mubeera kimu akasi nebyokwankulabira maapu kikoteringa kitaa kubanga kitaya yanbantwala eri mukuyai neeno muganda wange webantika ate wewalina ebiku ebingi n'enkukunyi maapu nenuma ebiku nenuma enkukunyi muwodi mubamu ebifo nga byo bya saidi eriya ewabeera ekitoli wabaayo obundi ebiku n'enkukunyi nyo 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 kati ebisaidi byetwaliko biku nkukunyi netutoba nabyo bonaabona kaba sula otudde baba ekikulu ekikuluma muganda tosobola kuba enkukunyi bwekuluma tosobola kuba kati tuja tufunate ekizibu kyensekere ensekere muganda wange weenojjola paka kuudde kukya oli mukwenojjola imalijjoma katonda ate omukisa ne gufuuka ekisiraani kwanze emaako muzali omufamiri ennaku nkulidde mu mbeera ya kinaku kale ate wenandibaddenga ŋŋama nti kati kangoote kasupu akaliko kuliimu akale akasupu akaliko kuliimu omusajja najja n'akakuba teki nagamba nenda sebunaku tujja kkola ki tujja kawo tugende wano nga omufuluma ekomera abantu bangi bakulindiridde tubabawo saanoza nga ttaano zakiro nga tulindirira sekunya twaddamu funa esimu nga batugoba ku kikulu nga batugamba olikomulinda yagenze ntyali kwa maama wekutinga maama tumulina kukomera tumuuza maama sekirinyanyiwa naye nga tamanyi mufuluma mutyeki ndowooza maama olabera ebintu ebyekiyayi esobola mubibeera kubanga oba omanyi nti watukwatira kituufu twazuza emisango lwaki okukusaba okukusanga ekuma etwali masaka nebaali batukwatidde nabo baali abakwatidde masaka wano ku gundi kukiba okukulizo niwaliwo abantu abalimu naye mutufu ne batufumizamu neera ngukutya era nampulira banatera ofulumayo banatera ofulumayo nemanya nti bambi abantu baffe bali abakozeki batulinzi mubeera mukomera kubanga mwategeera mwava okuzuma nga bamaze okubata muba muli awo mwawulira ababayita nti mujje aa kati ambulensi yo yapakizeddewabwee abana bakuligo bali bafunyeta information abakulizoli batabikwatwali ku zuumu nabo balabye ekibasikale kakati empapula baziweerezana ku email
Bamaze okuteeka ewaka tetwaddamu ensi teyaddamu kukuubiza kanyongerezeka nti ku Mr. Updates tumanye obulungi bwe yamala okuvaayo twali tusuubira okujja tunyonyoleba nange kibaddewo ekiti kubanga ebiseera ebyo Mr. Updates eyaddala yali musajja nga wa Updates naye olwava mukomera nosirika kakati bwebateeka awo enkeera navaawo nimbaako ekifo weŋŋende ewali private nakansokenga omulimu enkumulamu olunaku olusooka enkumulamu olunaku olwokubiri naku olwokusatu nimwewapreezenta kitegeeza nawumula ennaku bbiri olwaddako neŋŋenda ewa pulezidenti nimuga pulezidenti batutadde nebatutaddemu nebintu byonanga ebyakoze ebyatambudde zenako bbiri jasi nalina psychological teacher nti ekintu kyonnagwamu mwaka kyali kinene mugala emyaka ebiri ofulumye nga ŋŋamba nzizaako kikiyingira ng'ate nyinamu nekitekemete kibaita tekemeteko ekutya nanozubane bwenayogerako nemba amawulire asajja bagagati ale kasinzemu tukutte tugamba omuntu akuteeka mu ntiisa maako ninga zina kyasobola kukola kuba nalinaki kuna musango nengeri wa pulezidenti neyanjuba ku kitebe emage era pulezidenti nabaako ebigambo byaŋŋamba nateeka mu nkola naŋŋamba akulabye naye pabulika esaana okumanya kyekitambula mwafuluma mutyaki era nkuumulamu ngeza wiiki emu eventually tugenda kukitebeka mukya nituwulirako eri eggwanga n'eryensi ensi nekibiira ebintu ngaebyatambula pulezidenti we yajja okulaba omulwaliro yategeeza abamawulire ngaliwafuna okutiisibwatiisibwa nga bakugamba nti tobaako kyoyogera bwe twakikubuuza ekamu kyalo kyegaana kakati waliwo ensonga nga pulezidenti waba azoogenda ate nzisizamukula oyiye mukama waffe kusijja kyalo okay bonalebo
bwali tuddemu kufema bika katono nnyo bwabera mukomo komera mwafunanga yoko kubantu abajja okubatiisa tiisa abantu okubakuya obakwe babateka mukomera temwata mukuliziganya abantu abo oba waberanga wembera yonna nga abantu bajja bagamba kati misango gino wagala tujibajeko misango gino gino tu okubateka mwembera atikunga asisi mukomera yeyagiranga awo naga abanange mukemusa wano bwebisu kulupaganda kwa nini kiyakala mkwezi wawani mbili gambo kwa kusura kwa lati mbili uliza mitumu gamba fede kuina msango agama tuino msango aleto ujulizi kukutuluma kena basa kia olingi naga baba wamba jebu wamba jebu mbili wakula awana gali baga matika tumiliza awana baga matika tumanyi ugasinga kwa wali mseli jimu kula chikimaku singa njimu gali ganyuna ala nisinga mkwezi kwa wali sumi nzabatu kwa nini kutu kwa kiluwele kwa chile niyetu ni mchulaita feli state kwa hile kubigamba kurewa zakea wangu kwa msangu na yate hile kwa fudu mchangu kwa nungu Uganda mchifufu ato chifufu mchichangu uwe njilu kukugamba na yate na lupa bachi vano nga kuwa nguini nga wasende baka nenda siku kakati niti kiwali ya njiaka kiwali ya njiaka kwa mchangu wakule nchaba wu yoso kuiranga akubamba kakati mpolitia wetu gabo gabo kwetu ya biro wani ne bya propaganda atenga tuchimanyi katuwa katsi wafe kwangu ngambe chifunga uo ne tuchimanyi si wafe mukuzi wawa keza ko basi era baye somba wati batwala chigo atenga batwala mpizi chi na tutegeza omudobesi ga kuiranga kuiranga Bino byetuwawuliranga nebyo byali bya propaganda byetuwawuliranga nti bakugambye okkirize omusango nti Kyagulanyi his excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu ye yabatuma naye propaganda kubanga Kyagulanyi ekintu kyatali mwaka ogye kugamba kyanti wali tekisoboka ekyo kyekyo kyaliwo kakale ate era olimu abagamba ekintu nga bwekikiraala bagwakigamba kale musajja mapapaye Uwezo kujeno ngambe chintuwe Kiliza Mchikiliza Ena singa mchali uweche chyo Mchikondishoni uweche kutari uweche Atiyani kwa chyo Singa ya kwa chyo Asite geza Ile uwe ya likuru paganda wa abantu Mwenezo watu kwa atabantu Ni uwe ya ibera kwa chyo Katina na mungu Umuwa kwa chyo Umuwa ibera chyo Umuwa ibera chyo Ate uweche kiyanga Aba kwa chyo mbibani Nenu mutalika mwe nini Okwe umarma kwa nyambi kwa ngani nara ni ngani soba na nangu hili soba kwenye mbo kufiri kwa mtuchu mbini tangari iwa mazeka wa mtuchu mbini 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 wado sula kufungu kwa taona nyanyi agulo kufungu kwa mwini nyanyi niyo ya faa umesu nga sita ya financial support na nii talisewe guwari guwari yu niwa iteka kee mbele ama iteka kee mbele ya waga kune hake guwari yu na niyo ya kurashi ya zekarao mtuwa nga pasika zao ambulansi seo na nii ya gara kula awet the North Technical Institute abana bafeyi bwasomera ndabana abasukaga bagara kuyige n'ibikono abana abamu bafa ngari kwa muri kwa abo nanga ndagara bandi kwa aba bana abafi na musukogo ya bali bali nyoneza fimu aba kama pali abafi la abana aba abafi na musukogo bali baluana aba kama pali ya bintu ne president ne fenatu gere mu ngere na hili bencho wala kaluka prezesu ni wakapa alaka ni kui ingira kia maana ako wangulikuwa basi gara urabu mungu wa reda nide alaka chiyangu ndacho ugura wa na kuwata sister wa franka mungucheka kuhofis mba antipea wala kakati na hawa lalaba wako ya chila hiyo kura nani watu yoye nani wameka atuo na atuo na ya wasinga baati wafa ya mbada wa franka ukupa wala nga atari nze kusoma President Agambye omwana oyo tawekoleki yeyongera yagobwa yakola ki era gyali ali mu conducive environment oyo asoba ayongerako ebitabo ate anaagenda okuva eyo
president na wili abamuji ntayagala abeere abeere dokita katyekyo kikulu nnyo n'okusinga ati omulimu gwe yali akola oba okitegeera mulaba ali omulimu ogwomutwe kitegeeza n'abaka abalaki bali kukola kulaga kukwatizaako baana bafaawo babalwanyi abaafa tinabinkiina nali njagala okuzimba ofanage center abaana abo babalwanyi nga mwe babeera twalinanga baideni abantu abalina emifuna emirungi abaavanga ebweru abatuweerezanga akasente nagakatigala abaana balitanamu kenya batwalire enkota z'amatooke bbiri kati nga njagala mubabeere mukonfanage center ng'aweereza mutwala wali ate ono bw'abazze woolire asobola okugenda nakolaki n'abalabakuuni kati ngayo yali puroguramu yange so puroguramu nayina nyingi nyomaako nazaakakanga nabodaboda amimensezi naye bodaboda ezimunda linzigabe ku mustaji ag'enjawulo nti bodaboda eyo tuli abantu bameka ku stagi kuli abantu kumi abantu kumi nina buyamba omuntu omu era nekikola nga bodaboda eyamba omuntu omu ekyomulala ekyomulala naye nagenza okudda ngaabambagamba ate kuli byogo bwe yagifuga ate ne bagimubbako akati eyakula ate endala yalega kati eyafa naye nentekateeka ezaawo eddwaliro mangi eyo initiative nagisuubiza abantu ate ngaabantu bajagala eddwaliro lirina okuddako like it or not bona leo bwe twali tumaliriza ebintu ebyo byonna byonna okufunyamu ogundi olwadde ofulumye ebweru okufuluma ebweru bingi ebyafubutuka otandika okujjanjabibwa okujjanjabibwa fainansi zikutataganyizaamu palamenti ekoze bweti abalala bagamba nti wagenda ebweru tewategeeza palamenti era nga bwetwabiwuliranga ku palamenti ebintu byali bingi nyonyonyo mukukomawo waliwo ebigambo ebitaawoomya bulungi nakabululu ebyo wayogera ku kisaawe ky'ennyoni nga wakatuuka so ng'ate kamera ezaffe zennyini zezatutundeo naye byewayogera ebitawoomya wasinziira ku ki statementi ebyo bakukiwadde wagyetonze era zigye tuliko biri byawedde naye kyekyaleeta statementi eyo kyekyagireeta kati waliwo ekintu nti tokolera toyogeranga nga olina obusungu obanga olina obusungu nga sirika tola okubeerawako omukyala nakukyankalanya mu busungu n'omuyuuyi tukyala naba olina nambala olinaliko okubeerawo nga mukyala ebuli waki naye nga mumukuba intention yo ate tebadde yamugundiramu kati bwe nali ebweru muganda wange wabula nze reaction yange ate nali sina mwanukula bambi yekola tuzi tugikozesa nnyo aye nekikolaki netuwangula netuwangula nga tuyanda okudde muntu nga bwolaba olwaleero agenskin ayina ebigambo bigambo byayogera simanjagala kukolaki naye abantu bamuzize nebagatukozize kuluno tugambe okitegeere kakati naabanga atalamagaati nkoleeta musune basune neyamulengoye bogere nti lwaki yeyambude lwaki atambude nabakwakoze ki bagaani kane munsonyi oli ku makumidia tv youtube channel ne facebook oli ne kuswagula owomukisa oba giite owomukisa tv si swagula owomukisa swagula owomukisa yali owomukisa tv tuli live ku bikutu gya fidino gyonna eddoboozi te ekibasumbuwamu ku makumidia tv facebook network ebasumbuyemu obatono neddoboozi nekwewomukisa eteredde kati naye bibadde bibasumbuwa mu tujja naffe sifeetuli ebyuma ebawulira tugenda kukyaza omusajja ome ne tubakolera akakodyo nti ate ku youtube gye tuli go there subscribe and share webakyogera muzungu onale kakati wadde kyangu kati nenzijankola ensobi ate nemugana nga ensobi gyeyakola ate ngaensobi ebbiri ezikola kituufu kimu kati nze nalina kusirika kubanga waisori is my own kind of friend ekyokubiri bwe nali nonya kaadi ya nup pa ekibiina waliwo wetwatuuka tiisaidi ki yasegirinya yakirandala kisojja wafesegirinya nebwendiko ate swagula okugamba kintiusoj
wafe kati ne wali kitere ndowozi yali ayogera ng'abamasajja kati ensobi gye nakola neerabira ebirungi n'otunuulira akasonga akatini ate nga nako wakawulira mukyama olw'obulwadde mu balimu kakati nembanga najja nempola tali nungi muganda wange ate nga muganda wange oyo mwetaaga oyagala teyagala kisooka yali omwomezi w'ekibiira segirinya nga nfuna obuzibu abawasiji oyo nga si yayogedde yalina okwogera awasigatenda kuganda kati nakirabye nga tulina kukwatagana wakiraba bw'omala okukola statement eyo wawulirirawo ensobi oba wamalaawulirirawo kubanga nalowooza nti kasa nange mugambye nange kinkuddeogedde kati ate newajja wajjawo president najja akola statement yali mu amerika ngane flavia namuyirwa naga asigirinya lwekwogera bateebesisi olutwali awo ensonga yonna ebeebuddewo solution si yakulumba munnu solution yakwatagana kwaffe tuli national unity platform era president nateekawo forum egamba tutabagane ne pansolosi ngongoya ne mugana medali mabiki neŋgamba nti ate ekyokutabagana nga empologoma eyogedde sseggirinya akamyu sseggirinya sseggwanga sseggirinya ŋŋaana atya obutawuliza ebigao bya president era president nemugamuzeeri nsensebuse mukama wange kigwa kati obaugamba ngera kigwe nakuddo oba okitegeera nagamba nakukija tukola ki kujanotekateeka era nabadde ebyawo abankubira essimu nebamugamba otagiwa ku kitebe newaisa naye agiwa ku kitebe ensonga ezo zigonjoole kakati mmaapu nagenza okuvaawo nga ntikugomugugoa nga mpewuse kubanga nazze nentunuulira ekigambo national unity platform kitegeeza solidarity kitegeeza kubeera bukiri bumumu si kwerumaluma ate n'omulabe waffe ng'asobola okuyitaawo kweyerumaluma ekisudde efundisa olwaleero kwerumaluma era nebaza president nebaza tiimu yo nebaze mu ntekateeka eyo ey'okutabagana webalinyiga era kati waiso simulinaako buzibu wabula kati kyenjagala njagala mukwasa assignment nnya kubanga abantu bagala sagiri lwaki oyogera nnyo okufa the is inevitable okufa teeka owaki owaki kati waiso oyo yajja okukwasaganya ebyokuzisigandabamuso abaana nja bamulaga onowakubaoyinza okuleeta abaana batabira zemaako alina okukola enteekateeka zonna ezirabaomukubakuza yalina okubaomukubakuza abaana basigale nga basoma owakitegeera kati waiso enteekateeka zonna ezalina okukola ki ozibaamu bannamwandu nja bamulaganamo nkozeseza kulo gwali musajja musiramu tomanya genda geyanaeyani bannamwanu yabamulaga so gana niwaiswa simulinaako buzibu najjukidde ebirungi byeyankolera nga sisobola kugamba nti mukatunuulire epinati naye nga tewaliwo ekinene ate nga tulina olukalo olunene olw'okubumbula eggwanga uganda awo wenyini okufundikira kweyo ensonga konale mulina nkolagana ki ne muhammadi nsereko kakati ne museke nsereko muhammadi oyogedde ensonga eyo nkulu nnyo kakati bwe nali omulwadde nga embeera enemeredde babonaku olwasooka bakuba bbeeru ya miliyoni kumi olwasookera ddala bakuba bbeeru ya miliyoni kumi zaali mu yuro naye nga bwezikombaatinga ze miliyoni kumi kati nenkira bwekiraba nti awo nga abaaomutuyaaoliukumbi olinayoeneneland olabinobulwadde ebitibikiba omutuwanakusasira nemuga nepaliament enyambe kubanga sobola gamba nti nkuta enyambe nuku kiro kiddamu teri ansaleko ku mubaka wa paliamenti yenna ngaalwadde paliamenti eri ansalo era kirina mu constitution obaka wanandwalanga paliamenti erekolanga ki eremujjanjaba era nokutyenjebaze nti ate nga paliamenti ezibya amatu kulesha neryoka efubutuka
kukewa prezido kuresha nyoke kukewa Lewis mkama wangi sekretari geno nefukukewa alo nefukukewa mkama wangi segona nefukukambu insona wa kutu soja habara hivuko na haya mishenga mbake kilewe chumani chumisa nyuguwa nenga tuwe bafuja biza mapa nafuna biza mba pala mkijiju nga biza uchisike mbini kwa biza chokati wali mafayo kasera kasi nenga doko ya naye wachi sabalera kunyu kwa ndiko kuranzi ina ngonga sisi ndiye tumie wachi sabalera kunyu na lengira na bakutegiriwa nchibina cha nchiwa kutegiriwa ngaba bienda kunyamba kati ngabu nzija yeye kwa kuranzi mu mafuri ya visa wako chegeya nina ndaba bila kwa bala sisi ndinga cha ese fudage na msongo kasaba kiriza okunzi yanga naye ga pressure tayari ya pali ya menchinji ekolenga iyo presha ya peno mtu wa wansi wakari ya leo kupresidenti kakati wana ni mwusebo mwusa kuatakana mtu watakana mtia kati mwere yu mwusebe mwa mwusebe mwuzo mtia anguya angaba kifinu kwa sige nye kwa mtu wa wana mwuzana yu kujia kuya kwa kusonde kumana wakubate wa duwarano kwa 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 kakati nesi tunuli nanti ate sinye solution na uta tunuli ya bunafu wako nafu ya mchini anete tatu nuli ya outcomes zaati nesi update ya namu tate kurevo ya ya member of parliament kati nesi tunuli ya repercussions na tunuli ya chapu nanga kandi kala yutu na nina kui yao na take up na rantu kata niko kongkwati kukontribuiti eba kontribuiti kano kontribuiti yee yale ndo narukwaye na teka mbiyo ni posi yangwa teka yu teka yu posi ee nebantuwa la nebantuwa na kakute ee kishimu yechimu ina chafe ee chimu chichi mbaku ma kati mbabi mbabi mbaku katika kulimu shigana nyu uwaka ee tunu waka ea uwaka ea ndibu muweze ee mpa mwange kinesiko mbaga mbaku chuna choka nchoge ila batuanda ndi chengi wacha apulayi zendarela mu FDC nga wakama wange kuko kabisera ya campaign unazi ni sindo sibili nyata na nyane ati bibi pale ni mudi ni bali na wafuka wapi pale eh yana na ati bibi pale ni bali sasa kama kwa Mungu wewe ndio kwa pale na kwa tena kauka kwa Mungu ngambia mtu kusoma unazi nazi ni jiunga mtu tena kwa pale nisha kuna jiji yanda babu ya kichinja ya kwa baba pembe ni wapi pale sigirinya oina kuwera mpali ya mechi kwa Uganda president wa Uganda chagulani senda ya kuti kuro mbubu kwenye ya mnamba tunje kusimba vipande musajia kwe hawa kwa wakani ze vipande hawa wa saga nenga ma natura nga kufi mawebeki uti nenguke bali nga kati mbunguze wa sima nyo kati mwenye wa kawote mbunguze wa vipande machana yike ya nengano yangu ma kuno pita kere nga tinga akasode mwusokoro nga elfu disi vye kwa wakani nga nalina ho niva korachi niva ndeta sinde fakti niwanze mungu wa kuendeshi mungu yesu na hivu kama wangi chakulanyi senta mungu ya gamba sebo sigiri ni mbamo hivu yoku kimbiri pani elanja kwa kutegeza nchi ne kadi ya nangira ku walu ni kansa na nini nipende ya chulama kadi elfu nisi ya kwa kadi kwa ya kutia wanyi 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 kakati sigiri ni musaji ya vive ya liwaku musaji ya mkozi atema mbani wano mpelegezi situnde katika wanda asegili nyono kumunga mbwe silimbabu mungu kwa mpelegezi nilipande ata na kukura mbwe chinga na hiyo silimbie uo wawati tekepe chini inga maku inawele na hawa inga maku manyi mungu kwa soro kukura maku usi njiko kumobilize inga wantu hao na waga mwe segili chikuwa hata hiyo kati inga maku sakara mwela ganti hati maku soro kwe silimbabu nika chukua hiyo maku ya mwote silimbabu silimbabu kwa mnivu kwa ya kuja kwa msebele ya kwa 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 ya revolution ila kwa kwa wangu awa yogela statement ye nji kwa jisi ndi ubi ya bini mkaka bia bini mkaka wa bia bini mkaka bia ya bini mkaka unokujia chabantiba jisi ndi aa kwa jisi ndi yo msaja tuwekele chitu che nchimu ndi vili ya kutuwale uwani na ye awanko wa ina koi ate nguu na yomu sajia mchiko tuna mzili lila
yemusajja gw'ozirira n'ateekawo abalala abo n'amuwa gundi 7% olwo neyeerayiza naye ekintu ekiri mu kwesimbawo mu kagulu mukikozesa nga mobilization tool okwexposinga omusajja kati yaba akaluka president kyagula okimanyi ensi yonna ekimanyi kati okimanyi tiwalaga wonna bamugamba mubiwaki yamba kyagulanyi sentamu buli wabeera wona era balimba abazungubamutungibasibagulamusanaai kwakyazizza abagenyi wana abakulu naye tulinawo kondo n'omubbi nga alyawatude kati oyindabisa olina okubaawo naye ate tufiina ate kulinda ki kalungu osengera bakwetiyatulina kulinda kalungu okufuna obutebe naye ate nga nakiri nekiri tetukibuusa maaso olwensonga gwozirira ye yakinaayo ensonyi maakwedda nze nakulira mukyalo omwana gwejjaga nomugaa ti tugaba nekikadi n'omumenyera we n'osigaza ennyingo ttaanu n'omuwa bbiri n'agamba nkuziriridde ekikadi mune ne mukireka wemutambula ne mugenda museveni ye kasita omuziririra kakiragala kikube kooti ng'agamba ntigeeta kati otukayiyoogaa nti musajja ona bwaba mukazi n'omuzirira emmere akikulira maaso ngaola kyasooka n'okulya yenyini kyasooka okulya nakulagaaiye kaneoba wekubyemu eyagambye yoyoota omuntu nga yanaaba ensonyi oba omuntu nga maapu yanaaba ensonyi musajja ono kazize bwati nagabanyo ekinswaza esiwaza abantu bamisinga misa update oli owedda akomawo misakuleti oli owedda agenda dda agenda akomawo naye nafuna ekizibu nasanga abasajja bakaata kakati facebook bwenteekako bwentira abantu bamisakuleti nenonyawo erinnya epya nyingula ninga asigasenja misakuleti abasajja balonja basinza kusinza ki maani ate abantu abawabalo erinnya erya misakuleti ate bantu ba nr mumbalaba okwo benkyagakyanula omusajja yekyanga ensakudeeiaaaaaaakiriyotamanyi nti waliwo yakizimba eyakitandika nkimusirya nekukomera akudeetikubanga abantu nga bawakudeeti yezigudewo omuntu addukaniseere maaku waliwo ki maaku ali mukulaga lugazi ate emisakudeeti alagawa kyalaga buyikwe nkyani ali mukulaga purezidenti waali kigundu bagenda okulamba eya maaku oba misakudeeti abantu banyumirwa nyonyonyo bwe kampeyini zaali zattako twazifuniramu ebizibu bingi naye ate abantu layifu apudeti zirina bwe zabagula amaaso maaso era omulimu ogwakolebwa mu kampeyini ogwo gusimanyi katonda yakikola kikatonda bagenda netuma ku tiktok omusajja najja nayongera ekigambo kupurezidenti waffe kyagulayo ninga nti naye musajja ono agenda kuddayo wake weyebake ngayogedde ebigambo ebifaanana bwe bityo nga lwaki njogera bwe ntyo nti ng'amanyi alina ekigambo kyayogedde ekitali kirungi sigamba nti obakyobaabafune buzibu naye kyeŋŋamba ngaayogedde ebigambo ebitajjansa ebifaanana bwe bityo naye baabaana nga balumba fastrad ne baddira yabika ebirungi fastrad byayogedde ng'atandika ne banoonyamu akantu ngekatinganange ate nga nakote akafu nganange ensobi era gye nakola kuwayiswa owekitegeera nti nava